Tayongeddeeko nakamu, naye ate bwe nabadde e Kabira ng'ate ssebo transformer baazikubbako, tokuumye bulungi. Amasannyalaze ge naleka nkoze, transformer ne waya baabibbako, tosobodde na kuteekako bintu ebyo. Abantu babadde wano mpulidde bali mu babasengudde wano ku katale, bali mu kubonaabona. Omukulembeze tolina bw'okiraba. Kaakati mbadde nnoonya kalulu ka ggwanga lyonna naye nkomyewo. Ab'e Kasambya awo ngenda bakolako. So n'olwekyo nze abantu nabagamba dda bagire bakwesonyiye ggwe. Nze kammalirize ekisanja kyo ntandike ekyange bulungi, nyongere okubakolera ebintu, kubanga bino ebyokuwoza enkyukakyuka enkyukakyuka nga ggwe omu gw'okyukakyuka wekka. Memba wa palamenti afuna obukadde 45 omwezi gumu. Abantu bali eno bakaaba emyaka 5 zero. Owoza enkyukakyuka enkyukakyuka enkyukakyuka, twagala ya bonna, twagala wano mu Kyotera kasasiro ngatta abantu. Ng'omukulembeze okola ki? Okola ki? Kuba banne nja kubajjukiza, ono ememba wa palamenti aliko, nze navaako dda. Ono yaliko naye kaakati ye alinga abanja nze, alinga alowooza mbu azze kujjako nze. Ssebo nze nzize.